Oluvanyuma lw'abaana okugenda mu luwummula lw'okusoma olwokusatu oba kiyite third term holidays, abazadde bakubiriziddwa okutendeka abaana baabwe okukola emirimu gy'awaka ate baleme kutaayaaya mu byalo Senkiidu okufuna emize emibi. Okusaba kuno kukoleddwa munanjigiriza era ng'amanyiddwa mu byenfuna Mwami Senkiidu George William nga yakulira ssemaduuka w'ebitabo amanyiddwa nga Angelina Bookshop wano mu kibuga Kampala. Okusinziira ku Senkiidu George William, abaana mu luwummula luno olwokusatu olw'okuba nti luwanvu nnyo, we baba tebaweereddwa bya kukola beenjeera nnyo ekintu ekibaviirako okwonooneka, era w'asabidde n'abazadde okubako kye bayigiriza abaana bano mu luwummula. Bagamba nti abaana bataayaaya, kituufu bataayaaya oba beenjeera bava eno n'eri kubanga naffe tubatwetegese. Abasomesa bafaayo nnyo okukuuma abaana nga bali mu masomero. Bakomawo ebizibu ebyaffe ebibeera bingi. Abazadde abamu kati abasinga agenda ssaawa 12, abamu 11 kitundu, n'akomawo ssaawa 4. Eyo rutiini. Kati omwana kubanga tumuteekeddeteekedde by'agenda kukola, ajja kulaba ku ttivi buba wali waka, wadde mbanne okuzannya Serve the whole day. Mami Senkiidu ategeezezza nga wekiri ekirungi abazadde okutwala abaana bano ku mirimu gye bakolera singa kiba kisoboka. Bayiga batya abazadde gye bakolamu ssente nawa gye bazijja. Tuyina emirimu gye tukola egy'enjawulo. Waliwo bannaffe abamu omuzadde ng'alina n'obusobozi okutwalako omwana we gy'akolera. Ku ngeri nga ssatu, ekisooka omwana ayiga kukola. Ekyokubiri n'omulaga essente. Oluusi ne munyuka nga naawe tolina z'otutte, nga nti ssente zino za mulimu, bwe mba nfunyeeko amagoba ate nakinkola, ate nteekwa okutegeka kuba naawe olina okuddayo mu ssomero. Kaakati bw'abanga alina kinayinza okukola, naye muwe kyakola. Musomese by'okola ti n'ekya nga toliiwo oba ogwadde oba naawe amaanyi gakendi ng'alisobola okwongereza ku mulimu ogwo. Bw'oba oli mu kyalo ng'olima, bw'okeera n'olima, lwaki kaakati bw'azze obadde olowooza nti ajja kwebaka? Siraawo. Ono era agamba nti olw'okuba abaana bano babeera nnyo ku masomero, abazadde tebaba na budde okwogera n'abaana baabwe. Ekintu ky'agamba nti olw'okuba nti kati bali mu luwummula, kiba kikulu abazadde okufuna obudde ne boogera n'abaana bano. Butya ensi bw'etambula n'engeri gye balonda mu kiki kye banaaba nga bakoze. Abazadde funawo obudde, obudde obwogera n'abaana oba bakulu oba bato, buli omu mu ssaali. Mulage ensi eno bw'efaanana nti ekimu ku byeyi by'alina okukola ye choice. Ffenna ekitwawula ze choices ze tukola mu bulamu. Omwana asoma, ekisooka bw'asoma ayagala kusuuka ki? Oba agenda bugenzi n'ava mu kuwa n'atuuka mu 7, n'atuuka ne mu siniya 4, n'atuuka ne mu siniya 6. Nga ne yeyini ky'ayagala tekimanyi. Yamanyi agenda ku ssomero n'asoma omwaka ne gugwako n'agenda mu kibiina ekirala. Naye ayagala kubeera ki? Kuba ky'ayagala kijja kudipitamininga nnyo bw'asoma. Oyagala kubeera musawo, science ezito zaagala. Oyagala kubeera mulimi, eby'agriculture bikuyungira ziizi. Oyagala kubeera mu bizinesi nga nze bwenzimu. Bwe kiba kitabo nsomako naye ndaba gundi yatandika atya. Senkiidu agamba nti kiba kikulu okusomesa abaana ku byenfuna na butya ssente gye zikolebwamu okusinga okubawa obuwe ssente nga tebategedde engeri ki gye zikolebwamu. Omwana omusomesa n'amanya essente bazifuna batya, bazikwata batya, n'atalowooza nti biseera gy'anaakwatako olwaleero ku makya oluggulu ateekwa okuba nga akimazeewo. Abazadde abeesobola ababa abaana 15 mutwalo n'okweyongerayo buli lunaku, naye era omwana bw'ozimuwa zonna bw'azirya. So nga wandizimumwadde n'okwana ogamba mujje muyambulira nakuwadde 15 nga twabubala, wazikozesezza otya? Era wandisanyuse nnyo ng'omwana agenda akozesezaako 12 esatu nazitereese, bw'oteekwa okumanya nti naawe tojja zifuna buli lunaku. Kati ebyo mu budde buno bye tusuubira omwana. Bino byonna byabadde mu mboozi eyakafubo ne Telefayina eya Channel 44 ku butya abaana gye bayinza okukozesaamu oluwummula luno nga tebonoonese, wabula ate ne babaako ne kibayiga. Senkumba Brian, Kura Channel 44 eggulo.